Mumbozi ya feyo kulondole vyo fuzi mbitundu vya guange vienja ulo oloyal tanse kwa district ya wakso. Ngesi ya tulisimbia mugumbole ya chile ya fose munisipali. Munisipali ya nerimu obogo wenja ulo okulichileka, chali wajala na mugongo, bweyo gelele, nobla la bunji. Hebizi mbiso kia da security ya tulina mchitungu, security etfuki dozibu. Ekibuga kino kikulembera Mamito Mugeruwango mpaka w'ekitundu ekyo ye Ibrahim Ssemujju Nganda. Abo bannaffe bali mu kukuba eri waggulu bali mu kululunkanira ntebe kululunkanira kulya. Kakati tutuli oluguudo lw'ekindi lwe Namugongo. Bwe lutyo oluguudo olugenda okubeera international bwetyo bwe bandi lukoze. Ebintu by'abantu babimenya kyokka ate akaguudo bafunza kafunza. Mu kibuga kye Bweyogerere ne Kireka mulimu paaka za taxi, obutale ssaako n'ekisaayi ky'omupiira ekyaggwanga. Echa Mandela National Stadium nezi mkungude singo bulonji. Akati batu so kusaba obululu. Nobululu weba saba chikuwe unisa. Bete maybe ntubi batajia kusobola kukola. Bano ba yes yes. Awa tugenda kubale katali. Abantu abogedde ko ne Bukedde TV bazi be bagala babakolere. Abamu bagamba mu America akoze akoze. Kiki kyakoze? Enguudo gwe oluguudo n'olukola ne lumala myezi esatu nga lufudde ng'okoze. Kisente ze bayola wano ekira emisolo gye basolooza. Badereva taxi mpaka yekireka bewaddeko obujulizi nga batalina kabuyonjo nga bagala okulembeze kye basokerako nga balondeddwa. Ne kanso tesobola kukola toy. Akati ekyobuyonjo ekisinga ekyo oyagala kiruwa. Abalala bategeezezza nti amasomero ga gavumenti mu kitundu kyabwe gayonooneka dda ng'abayizi batwala mu gabwannannyini. Amasomero gadindi aga gavumenti era temuli kusoma. Bana abawulira private school bwe basomesa naye sente mpitirivu nnyo. Basabye abakulembeza abanalondebwa bakugire bannannyini masomero ag'obwannannyini okulaba nga bakendeeza ku bisale by'amasomero. Gavumenti lwaki teteekawo okukomo lya sente mu masomero gano aga private? Omuntu n'akola essomero ye n'ayagala sente z'ayagala zaagereka gyoba 80. Kintu ekyo lwaki tekibeerako okukomo? Bagamba nti amalwaliro tegalina ddagala nga bw'ogendayo abasawo bakuwandiikira eddagala ne bakulagirirawo okuligula. Aspirini gw'osangayo bakuwandiikira eddagala aba basawo ne bakusindika mu kliniki zaabwe. Mariam Najuma omubaka w'abaliko obulemu ku ggombolola ategeeza Bukedde nti olw'embeera ye ebyobulamu bingi by'atasobodde kola naye ng'akyagenda mu maaso n'okuvuganya okulaba ng'akulaakulanya abakyala n'abaami abaliko obulemu. Kubanga gundi yange bagisomamu nga yeyo naye nyinza okuba nga nkozeeko like that sisobodde kola kye nabasuubiza. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulo lino ku lwa Bukedde TV.